ate ngo nabera vice president wa big talent njogera ku that is a big talent mbanjogera ku CEO Eddie Kenzo Eddie Samusuza president waba semiye kozo erango no yabera vice president we eransonga big talent ate ya kwasaganya ogufogo eranga mukasera kana mnanga wetsogerera ngo mukwabo abana ba big talent nga vice president wa big talent yasobodo kubanga avayo nayogera ku nsonga zino ezazi za zione zibadde zikwaja okuvira dala week ewedde mu press conference ya Eddie Kenzo ngalangirira festival ye ebutere bwegenda okukwajja omwezi ogujja nakuza omwezi nga 28 ku Kololo ya strip era nga mbigambo byenga vice president sewa buterevu yatugambye bwati mwafunye olutalo bannange what is the problem yavudde ku Aziza Zion ensonga zene mwami Kenzo zaabwe saka anyo kuzingiramu naye kyemanyi mwami Kenzo bigambo byayogedde yabijja ku ntoba ya mutema gwe Azizi natandika naye Naye Azizi ye nyini nga nakayimba oluyimba solonly yafunamu nangu butategeragana era nanguba nangamba toddanga maaso gange taddanga kungamba nti katikomawo so era nkakasa abaaliwo mu budde buli weyakolera ekintu ekyo basobola okiwerako obujulizi kubanga emyaka gyonna gye maze ne Kenzo almost 10 years now tayogera nko kintu kyansimatu I know him Chata akola batajja kikola ataye muntu ayogera nya mazima akugamba nti munayesewa ensonga yonino gyokola nkyamu munnange yenga vice